esawa zino bamuwandudde James Mubiru ali mu general court martial ne bamulese ali bubi ali bubi looya abamulabyeko bansigidde kifaananyi ne baŋŋamba Katonda wange mumusabire busabizi kubanga baamukuba baamugira ennimi yenna amaaso gonna talaba tamanyi kigenda maaso omuggwanga kanu imagine nti yembeera gye tulimu era bwe tutuuseewo ne baleeta akatambi mu Julius Katongole okuba mbadde mbeeya Julia nti nze Julius Katongole. It is the final channel, be in the know. James Mubiru alabise. James Mubiru kansala LC5 KCCA Rubaga North. Omukulu oyo amaulira gabadde gatambula weekend yo newedde gabadde ntino yawambibwa drone natwalibwa mu kifo ekitamanyikiddwa wabula amaulira ne gavaayo nga galaga nti yattibwa era ne batandika okukola olumbe ne batandika okugamba kale wadde mwamu tatukkiriza mutuwe ku mulambo gulabike. Tewabaddeyo kitongole kyonna kya security kyayogedde kintu kyonna ku James Mubiru naye olunaku olwaleero oluvannyuma lwa pressure weekend yonna atwaliddwa mu court martial e Makindye. Atwaliddwa mu court martial e Makindye. Emisango gyavunaanibwa tujja kweyongera gibategeeza naye nga mu kavidiyo kano omukulu looyawe oba omu kubalwanirira eddembe lye aina byayogera. Esawa zino bamuwandudde James Mubiru ali mu general court martial ne bamulese ali bubi. Ali bubi looya abamulabyeko bansigidde kifaananyi ne baŋŋamba Katonda wange mumusabire busabizi kubanga baamukuba baamugira ennimi yenna amaaso gonna talaba tamanyi kigenda maaso omuggwanga kanu imagine nti yembeera gye tulimu era bwe tutuuseewo ne baleeta akatambi mu Julius Katongole okuba mbadde mbeeya Julia nti nze Julius Katongole waliwo omuntu waffe gwe baleese bamuyita James Mubiru tuzze kumuweeyimirira nakumuggyayo akasirikale akamagine we know you, that one is the one who mobilizes people to demonstrate is the one arrest him oh nimgama fande you arrest me kusonga chi nekefula akagira now let me call my boss kati nze nindoko oyite boss wondi musigarao ndi musiru era mvudde we misinde nengena nende tama jegange abana banga abalwanyi ne tubeerawo era babadde baddamu okutukwata paka lwe batugobye baganda bange segirinya bamukutte segirinya Muhammad ombaka owaka wempe north era sawa zino ali ku Kampala police station ali ku CPS Mr. Pudeti musibe Mr. Pudeti yakedde kumacha okulaba nga alwanirira ekyo president waffe his excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kye yatugamba nti tulwanirire obuwanguzi waffe tulwanirire ne bannayuganda abali makomera ba Edi Mutwe ba Nubian nabala naye Mr. Update engeri gye bamukutteko bakadde bange yeewunyisa omubaka wa parliament bamukutte nga abakwata embidde abamanya ne bakanyugeeri omusaba sirikale ne bamusika naye twagala okubategeeza nti bwe tuva wano katugenda wa Mr. Update kulaba nga tumuggyawo James Mubiru bannamateeka bakyaliwo Council Emma tukwebaza n'abalala basobodde okujja bakadde bange mbasaba ekintu kimu mukaseera kano muganda wafe James Mubiru tumazo kumulaba nti Mr. Update na ye akwatiddwa ye natwalibwa ku police oluvannyuma lw'okubeera nga ali mu kwekalakaasa abadde yeekalakaasa n'akwatibwa n'atwalibwa ku police oluvannyuma lw'okubeera nga abadde yeekalakaasa olw'eddembe lyaba Nupu abaakwatibwa era abakyali mu nkomyo amawulire amalala ge tufuna galaga nti Nubianiri ali bubi mu kkomera ali bubi kigambibwa naye yayisiddwa bubi nga James Mubiru ono naye ekyomukisa omulungi nti James gwe badde bakumidde olumbe nga buli omu bamanyi kansala afudde aleeteddwa mu mbuga z'amateeka nooza kati yesaawa avunaanibwe waba alina omusango ensi egumanye nti James Mubiru avunaanibwa kino yakola kino jjukira omukulu ono era yalondebwa ku kifo kino ng'ali mu kkomera nabawaaka akatambi ng'abasibe bayimba eyaduumiramu okuyimba n'okusaba essaala eryekkomera lyali lyembaale bwe nategeezebwa yali oyo omukulu James Mubiru era y'omu ku bakansala oba banakisinde ba Nupu abangi ab'enjawulo abaawangula nga bali mu kkomera wabula ate kati ne mukuwangula ke ng'amaze okuva mu kkomera ate era azzeeyo tunaabiwulira era tujja kuba tubibategeeza mpola mpola. Mkweyongerayo, President wa Tanzania Magufuli
omugenzi kati former president, let me say former president Magufuli omulambo gwe gugenda tambuzi wa Tanzania mu buli kibuga abantu basobola okumulabako. Mulambo gwe gutambuzibwa mu buli kibuga abantu nga bakubako erise vanyuma mulabo obutambi sajja abadde ayagalwa era abatanzania balabanga bafiiriddwa nnyo. Jukira omukulembezo nabadde yakawangula ekisanja kye ekyokubiri ngaakifuzeeko emyezi ng'esatu ena nabanga avudde mu bulambo ensi eno enfaye ekyatankanibwa mutima senyiga mukambwe butwa kiki biri awo byonna byakutankanyibwa because tewali amanyi kituufu naye nga government yo yavuddeyo neetegeeza nti abadde n'ekizibu ky'omutima nga guyinza okuba gwe gwavuddeko obuzibu n'abeera ng'ava mu bulamu bw'ensi eno y'oyo Magufuli musajja bamuziika lwakuna lwakutaano wiiki eno bwe bamuziika lwakuna wiki eno. Kale, bendo ozazo kustore eno, opinion yo mkulu nyo. Comment, nzebaza, irane yongero bebaza okunyambo kufuna awadi yada final channel. Sa awadi ya zanero. Awadi yada final channel. Irane mbategeza, ndiyo mwezi guno gutandika tugenda tandika ne comedy ku final channel. Mujia kuwa mumulaba, njabasa ba mumpagire, tujia tandika. Musobola okunkolekitinga wano ne wali naye njagala okwongerako ekintu ekyenjawulo ku final channel tweyongere okugoba ate kati akakadde tufune n'awadi eyo eya gold. Abalabye ku interview ya award nabagamba the final channel njagala gifuula TV eya ddala kyovolaba the final channel kampani eryawo wewangula ekintu kiba kyayo si kya Zanero kiba kya the final channel inabawagizi bayo. It is the final channel binde no I'm out. Otoba nyona yoja kuchikuba oja kuchikola kakasa bajja kweunya nandi kibachiroto chemba kugamba nti chola bange chinoto can come to reality cause stolen elako you were granted the victory chola bange chinoto can come to reality cause stolen elako you were granted the victory. Nakera kumacha nendandi kakapira nakachanga nyera mugolo nevasoma nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nemiso Nyango ono mwana yali mugeto nakubaka goma paka weka kwatayo omubanda kati yali mupalamenta atesa mbuza nyoyo Bobi Kyagulanyi ono yali yakowe jogo lyabazungu okumira mezaidawo ye yalwanawo South Africa yamala najinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela muganda wange nkulaba ku boda sisto tunda kadala wano mu kibuga kesisi eba yiribya na yero ekiriba ya kwasebi ne supermarket olizikola chola wange chinoto can come to reality omwonge zitakusunza akayanzi ko nakuja kumulamwa chola wange chinoto can come to reality bajana kuito mularu castolen elako naele melako you were granted the victory oja wangula kwa mana somango tambu zebigere
Dokwa musubi kuba nange na chikola Kungudo kwe natambulira mpita konevu Gasasula peni chovola wana wangula Mu Uganda temwali mu midali Akiba yanduka ya tisa na wazungu Yakula wekube rireta kune midali Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula Ida mindada oyo ya chikuba Waliwe vya musoba kebi muya vikola Enyonji ya zibusa satellite ya zima Business ya ziliza banansi katife tukola Dokita mafyurukuya oyo ye hero Yarwanyi sebola te ya tiri za bandube Wachidyo kufira kudyute Mwesadja wakadonda Teye kalakasa Kanaka imba kako single mother toba na habana Bajaja mwebale kulera basukuru Abasomesa mwebale kusomesa kwanga Abafuza bateri antama nebatese za bandubye baba tuma Banadini abatuliowe mioyo Memutu yambo tukilize biroto bino Anti Chula wange chinoto Can come to reality Olimu wanguzi Kastole melako You were granted the victory Chisoboka Chula wange chinoto Can come to reality Uruna kumoja chikuwa Kastole melako You were granted the victory Anti Muganda wange vamu siba kapapula Olumu kafunana yoku singa kakuba Koze samanyi vamu vya chansi Sende bakola nkole life kuyiriba Nse ndavide nakumu wapuka mingi Olinya ku stage na yete basa sula Na yene medeko maiki jinyweze zandishu wa one day Nja kungula Kanaka imba kakogwa toba ne dunia Okola waka yelo olumu basudia Nemela kongo kunganya koini Lulivoro no signing a cheque Mama yanjigiri zokola Jeja yambo bukumi inkiriza no wenkanya Bwendi kata kata matwe sine ngonde la kati nemete kumaiki nsome sanku tabira Chula wange chinoto can come to reality Matu itaba yaye Kastole melako Yoku yimba te mwisende Nsewe kule mye Chula wange chinoto can come to reality Emono kadufuga Kastole melako Matu ita kumikolo jamwe You were granted the victory Wamala netuchikuba